nalabye otadde akantu ku peegi yo kusaasira bamubanja. Kituufu bamanja. Ngaira babanja abalala, abantu babanja, abantu bali mu mabanka, abantu babatwala ebintu byabwe. Nze nda bintu bingi nnyo ebingenzeeko. Bye mutategedde nga ate si bya banka. Naye ndi mukazi ali strong. Nalabye abantu abo bayogera ku peegi yo ebigambo. Naye nze munnange abantu abo sinda basaba kunnyamba. Ate ekirala. Nalabye agamba yatekayo ssente ebiki bikimbo egyo bayita NRM. Yes. Era egyo bayita NRM. Sikyejjusa ku kigambo kye nnayogera. Ekirala. Mu Bayibuli omwo mwalimu omwami gwe bayita Yobu. Yali gavana. Yobu yatwalibwako buli kintu kye kye yalina mu bulamu bwe. And kyesuubira he became a carpet, a puppet. Yafuuka ekisekererwa. Naye engeri gyeyali omukkiriza teyagwamu maanyi. Nze Kathy sinnasabako bantu nti munnyambe. Kyokubeera nti bannyamba naye omuntu ng'akunyigiriza nga kimusanyusa nalabye kyasanyusa abantu bangi. But it's okay, that's life. Bwe babatta ebintu byange Mukama bw'ayagadde walaba bajja okwebuuza mbu osimayi presidential advisor batwala batta ebintu bye. Yeah. Nzaani. Nze nsinga abalabe mu gavumenti batuteeka ebintu. Onanifunye ku musala gwe bafuna. N'ebyange basobola okubitwala kubanga ate nze maze ebbanga nga sikola. Abasinga mbadde mu kira maze nakuma okukola 2018. Kitegeera. So, kati nzigenda mu COVID. Nze President Museveni simubanja. Ebintu bye yansuubiza. Ebisinga yabikola. Wadde nga kyenkakasa nti ebimu yabisuubiza ne bitakola ki? Bye yagamba okumpa ne batabimpa. Ate ye amanyi nabifuna era nze simubanja. Kakati. Ennyumba yo beegenze. Egende. Nja kufuna endala. Maine natandikira mu muzigo gumu gwa ruumu emu. Fena gye tuyise gye twatandikira. Nga neegomba ogwa ruumu z'ebbiri. Gwa ruumu z'ebbiri bwe nali ngwegomba ne mmala ne ngenda mu gwa ruumu z'essatu nga nabati gwe kusinga. Ne neegomba ne ngendako mu nnyumba ennene. Mukama n'ansobozesa. Ne bye mbadde nkola ng'omuntu. Naye manyi Katonda eyampa ebintu ebyo. I'm a very strong woman. Ajja kumpa ebirala. Kyenkakasa. Waliwo abantu Mukama be yateeka mu president be yateeka mu system abaliwo kati abajja okutuukiriza ebigendererwa byange ebisuubizo byange. Because I know president's word is an order. Nze sinnasabako bantu ba Facebook kujja kunnyamba. Oba muntu waba takwagala ateekawo embeera ekunyigiriza. Nze banka yakubye ebintu mu mawulire. Sinze. Ne bawoza bamuwa ssente bamuwa ssente. Muntu ezo ssente bbala mu ye yazimpa. Zaali gavumenti state house tegaba ssente enkadde. Naye nga tebakyakyagala kuba nti tebakiwulira nti bbala mu ye yazimpa. Bakiteekawo nti nazifuna okuva mu NRM kuba tebagala kuwulira nti sijje nazijja. But anyway, kyensuuka kasa nti I'm a very strong woman. Very strong woman. And I'm strong. Nyumba bwe beegenze it's okay. Nja kufuna ebirala ndi mukazi mukozi. So, I believe nti Katonda eyampa ebyajja bimpa. Ate njagala mbeere nga Yobu. Yobu nga bwe yali omukkiriza. Natava Katonda ne banabitwala ebyo. Sigenda kuva mu President Museveni, Mukama wange.
Oyo natamegwa anwanirira nebina jabirwanirira. Kama abakume, kama kume.